Yo, Gundam, yo, get it! Okay. Kati, njagala ntwaleko mweye mbeera. Eya sine ya tu. Ogwa mulavu na omuntu. Era obo sobo. Kati, ogwa mulavu na omuntu. Chikati, mujizi muno oba? Tayari mujizi muna. Kati, wa chikati? Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. I'm going to go to the house. Tewali buzibu njali ongeza. Okay, amanya gwani. Amanya nze namutebe. Namutebe. Ate dala. Fatuma. Fatuma. Fatuma bela luddawa. Mbera kanyanya. Fatuma, abantu bakulaba na ye omuntu akwetegereza bwati na gamba nti wali ostulideko ku muntu mwana oba uwo. Omwana wange. Nze ya mweza alia. Otukotya mwene mbera. Embera lasaji tuka mubi kuba nali njagadde. Ne kuba nti COVID we yajja era bino byebino beerawo mu COVID. Wali osoma, wali okola ki? Nali nsoma, naye ebyokusoma n'ebivaako n'entandika okola mu COVID. Wali oli mu kyasi? Siniyatu. Okay. Kati njagala ontwaleko mweye embeera. Eya siniyatu ogwa mulavu n'omuntu. I'm going to go to the house. Nga kulaba oli muto obaye atikati atikati eranze sija kuganti baye alanda bobanga ndi muto ye yayagala muntu yamusanyusa atikati emyaka joga mine emyaka nyaka 15 kati gwe wali sibye mbiri ye erana simanya we mbiri zikuzo bate zikuza munaye gakala katenno. Okay. Obeera wamu? Nali mbeera waka ne nvaayo ne ntandika okukola. Ng'okola wa? Nga nkolera kanyanya era. Ng'okola mulimu ki? Nali nkola mu dduuka nga tutunda n'ebyokulya awo wabweru kale w'ebityo. Naye obanga ntunulidde emikwano egyo gy'otambuliramu wano we tuli, ndaba bonna wena olomosi muli mu myaka gy'egi. Mwena mwafuna embuto mu kaseera kano akakubiri yamali musimamu. Abamu bakulu olw'okuba nti omuntu omulanga mutini gwe walowooza mwana muto. Naye olina 17 bw'otugambye. Anti kati bali bakulu kunze. Bo bakuluko kunze. Okay. Kale tutwale mu mbeera gye wayitamu nga ogenda okuzaala. Nga ngenda okuzaala. Oba wategeera kale ng'ofunye olubuto. Nategeera nga nfunye olubuto ne ntandika okukola nsobole okubeezaawo obulamu bwange ne ntandika okukola. Omusajja naye akulagirira wamugamba? Era namugamba. Era teyagana era nakkiriza naye lwakuba nti yali akyabeera waabwe. Omusajja? Yali abeera waabwe. Yali muvubuka ekitegeeza? Yali muvubuka. Era si mukulu, muvubuka. Myaka ngemu? Myaka ngemu? Myaka nga alina emyaka 21 ye. Naye yali asoma. Kozi wagaye waleke wamusanga busanzu ku kitundu? Nange namusanga busanzu ku kitundu kubanza nali mbeera nansani. Wa maama wo. Kati erige wava nojje eno mugundi mu kukola. Ani akuwa omulimu? Waliwo obosi wange eyali ampa omulimu. Ogwo ne nguvaako ne nfuna omulala kati gwe mbadde ngenda otandika okukola ku mmande.
Ngogena kola mu hotel. Ngogena kola mu hotel. Ntandika kola mu hotel kati mbade ngenda tandika ku mando kola. Kali embere eri ekyakati yabaka. Embera. Embera tebadde mbi nnyo naye kuba kati COVID yo. Ya jilete dobe mbi. Naye kuba nti ze nali nkola. Nga naye akola nga ne gwembera naye akola. Muzirabye. Nga si. Okitegedde. Sokati buli kimu kyatanta buli kimu kirimu kiringa bwe kiri. Kuba takyakola yali akolera mu tawuni. Biire babigaya takyakola. Nze nange ebyange na omulimu naye naguvaako olw'okuzaala. Mbadde ngenda kuddako mudde. Wazala bulungi. Wazala bulungi. Kamaliriza soko ddi wano. Soko ddi wano katini. Katini. Kati kyembuuza. Omwami gw'olina ewaka. Kati waneno bakuyita. Bayisiza kizindalo bayisiza. Bazo wakera we bansinkanye babaleesewo buleesi. Nga bagamba balina abaana. Bazo ne baade bamanyi. Ne bajja ne bangamba. Bwe bakusangidde embeera ebadde etya? Kye njagala ommanyi. Era embeera ya COVID nawe ogiraba nga bw'eri. Embeera ya COVID nga bw'eri era kati era sinawe nnyinza jjukunnyonnyolamu. Nawe embeera wano lwaki otunula eddwaliro olina ensonyi? Era ne kati era bandaba. Lwaki tunula wano lwaki otunula eddwaliro? Otyamu. Naye mbadde njagala ombuulire embeera ekituufu gy'oyitamu eya ddala nga tobikkirira tomanya Katonda ayinza okugulawo omukisa kubanga nze wenkulabye ndabye ng'oli mwana muto neŋŋamba zina bantu oleeteddeko muntu jasinga bino ebyekiyayo ebye Kampala nti baga nti waliwo akafuna eri emmere naawe kanfunayo omwana wo ku neighbor ndeete oba wange kati ensala ki nkunoonyeza mu bonna. Nange era embeera era ngikunyonyodde ne kugamba singa si COVID singa embeera si mbi nnyo kale tetuganye era tetubadde bulungi naye era COVID naye n'ayongerako ebibye. Kati maama omugamba otya? Ate namugamba ntya? Era namugamba ne mugamba nnalufuna. Ate yali alina ekyokukola? Eryamuuko ku mwana wa kaana kakato kamami akato. Anti ze nali nagenda kukola. Lwaki wayanguwa? Lwaki tobeerangako mukwano nnaku mulala? Wejjusa? Nga nejjusizaaki nga nayagala. Nedda angabye nejjusa ogenda mu mukwano saala kwejjusa kuba nali njagadde. Wali mu mukwano? Era nakati. Era nali sinna kyakola nga ndufune. Kale. Tomanya tuyinza tutandikire. Mbadde mmanyi oli mu mbeera mbi eya ddala. Embeera simbi nnyo era kigenze wala. Okyasobola okweyimirizaawo. Kati era kati era sinnatuusa kuddayo ku mulimu kukola naye ng'era njagala kuddayo. Kati bino bakuwadde biyinza kutwalatwalako paka. Simanyi munnaye kuba siri omu tetuli babiri. Ate obeera naani? Era nnyina b'embeera nabo katugale nti nosobola obeera obw'omu. Kati weepangisiriza akalumu. Nnyina b'embeera nabo mbeera waka wa muntu. Kale ku lwa Katonda n'ensi yange Uganda yono ongambye kozi gwani? Namutebi Fatuma. Kwe tulina yabadde atuyisizaamuuko mu bulamu bwe. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.